Gubo obwavu mwagatali ko nfufu. VSLA mu bulambulukufu Village Savings and Loans Association. Enkola eno ey'okwekuŋŋaanyaamu ssente ate n'okuzeewola ku magoba amatono n'ekigendererwa eky'okwekulaakulanya abantu abagikozesezzaako bakakasa nti esobolera ddala okuyamba abantu okubbulukuka mu ntubiro ey'obwavu. Enkola eno nnyangu ddala era kumpi buli muntu agisobola. Yasooka kugezesebwa mu ggwanga lya Afrika eriyitibwa Niger era ng'abantu abatalina busobozi bwewola nsimbi mu bbanka n'ebitongole ebirala ebiwozi by'ensimbi gamba ng'abalimi n'abasuubuzi abatonotono be basinga okugiganyulwamu. Olw'okubanga baagizuula ng'ekola nnyo, ekitongole kya Care International ne kitandika okugibunya mu mawanga amalala mangi gye kikolera era nga ne Uganda mugitwalidde. Ekirungi kye nsanze mu kibiina kyaffe kwe kuba nti bakuwola ssente z'oba osabye ate n'ozizza nga mulimu amagoba matono ddala ekitali mu bibiina birala. Era nkubiriza abakyala bandibadde bakijjumbira kuba kituyamba era oba oyinayo essuubi ti nayo kasente kenneeterekedde ate nga basobola okumpola n'enkola n'enkomyawo. Ekisookera ddala abantu kwerondamu bubondo oba ziyite groups ez'abantu 15 oba okusingawo abeemanyi obulungi nti beesikwa bamalirivu ng'ate banyiikivu anti zino z'empagi ezifuga byonna enkola eno kwetambulira. Abantu nga bamaze okweronda ne bakkaanya okukolaganira awamu basomesebwa ku nkola eya VSLA mw'enaatambuzibwa. Olwo oluvannyuma ne bakola ssemateeka agenda okulungamya entambuza y'emirimu gyabwe mu kibiina okugeza ddi lwe banaakuŋŋaananga ssente mmeka oba guyita omugabo ogutandikirwako buli mmemba gw'alina okuleeta mu nsawo yaabwe ey'okwekulaakulanya buli lwe basisinkana era buli mmemba alina akatabo omuyingizi bw'omutemwa gwe nga beeyambisa sitampu okukiikirira omuwendo gwa ssente oba omugabo gwe bw'aleeta emigabo ebiri oba okusingawo era ne sitampu bwe zityo. Omuwanika ayogera mu ddoboozi kkangufu nga bw'abala ssente zaafuna ku buli mmemba ng'eno omuwandiisi bw'ayingiza emiwendo egyo mu kitabo okusobola okukuuma obulambulukufu. Ensimbi ezikuŋŋaanawo buli lutuula ate bammemba bamala ne bazeewola okusinziira ku bwetaavu bwa ssekinnoomu, ekyo ne kibayamba obutatereka ssente mu bokisi bwe batyo ne beewala bansanga bisibe ababbi abayinza okusitukira mu bokisi yonna sinakindi n'okutuusa obulabe ku muwanika. Obutafaananako na bbanka oba ebibiina ebirala ebiwola ensimbi, amagoba gonna agakuŋŋaana gaba gasaba mmemba bonna anti bwe batuuka okugabana ssente zaabwe amagoba nago bagagabana. Nabwe kityo bwe batuuka okugabana ssente zaabwe buli muntu afuna nnyingi okusinga ku z'abadde asonda. Gubo obwavu mwagataliiko nfuufu.